Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Omulungi mukwano wange yekumide ku YouTube channel ya baita Stesha tugumira bingi nkwaniriza nate. Webale kutwagala, webale kutwe kumirako. Nkusaba ekintu kimu gwe atana ba kusubscribinga mukwano wange bandi subscribinga, o sharinge, atero like. Tusaba nyo comments za mwezo wa manga. Omuntu alabe, bara inambera mbinga yetago okugumya. Munanga soma soma muna ita ita naganti mwebale kungumia nenga mbeba zaba commenting mwebale nyo oruna kurumu nja kujia wanontumira abantu bonna abaliku chano ya fe abatu kola chi abatu comment aba commenting ebe bizimba muntu temu kukumani kani nolalero mbalite domo chiala abasinga mwenza bati mwela banga ko physically nenga mumuuli na omuchiala nono gwe mkulete wamani mwafunde kubio kwele ntu wamani Atenu no mwami we yali wamani bachi ngamba yali binoge na bimanya mbozi mbozi yo mchalono omanya omuchala goba gogamanti in fact na malavane ku radio ye muje bagambi radio ye sobolo okugwa because I need dobozi I need ya phrasing amwe bintu ye atali na ngirija kota ku bantu bano bana abantu aba wansi abaita mbezibu kugamba muntu wabuvunanyizwa yo chimanyi tinaye nabi yagumira ochimanyi tinaye aine ebintu byaita mungo omukazi Setu ite mtu wikuma tunyumie muna ye Oboli ya wagi yuso mlo kuwelanga Omanya no ulida ate no uguma Nofuno mugu mirako ate la tuwulide Baba ya itambizi ya bivamu atia Ya bivunu katia Yee no program ya fe Awe stesha tugumila binji Oya galo kumanya anyamba zane nyuma wenti Nchimanyi nyumie Manyole yoga mama wajia stesha You're very smart Nemu nange Singa sismaya hijabs Oboli ya wadunandiba desi nyuma wenti Omchalo ya sangi wako MM Plaza Walikulum Street Level 2 Shop 19 Kwambaza mumbera yona yona Yowande badenga okolashi Omuntu yenanga asima Gwali ku YouTube channel Yesawa Sagala kwera bida okugama Ntinze mwere zao Nza haje for the station manager All Magic Records Sir Lawrence on the camera Katusimbule mbozi Mbana ni masalao Yes, mbana ni ya bakumu Mbana ni ya bakumu Mbana ni ya bakumu Mbana ni ya bakumu sibange mukwa baina namba yaba nangewera ko olukali ba kwana ne bati sabana ali mbana na sibange ka kolo ka nika bane mwana ku ka mukaka bada mukya mana baba mukwa namba bana bi mbanso abana ba fe ne na ye bana ba sabo ni bagamba to me it was okay Gende wana la video yuko kwa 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 Of course, bate kawo. Kati ni waba waba kapele bana bata mani chakola. Mani wana niko kuri bana. Mani DNA che bata kula. DNA che sawo la kubola. Kudi na inga wa mwe. Mwuga mengine. Anti. Che atoli we wa mwe. Atoli wa mamba. Esubu la buta. Zendi wa mtu. Esubu la buta kudi na inga. Nega tu guengo msawo guenga kona. Niba kuwa sen. Chizibu. Nori imba. Chizibu MBA. Ujotoke koko kubali kubalita MBN. Mwagena MBN? MBN. Kati habari chibali manyi. Biba basaji ya wakulu wawali langole balekana. Otoe kisaji ya chukule chale kananga china kaziko. Chile kana ku TV. Heee, kari naruga. Ya yabia kogula DNA. Kisaji ya chusi chaga. Tumizo mahalara mtuwa. Asale chigambe. Asale chigambe chende. Una yee, kati. Kusoma na chigambe. Mwaji. Omuntu techina cha chigasa. Omuntu wakumu mewa abwe. Omuntu kwa mume wawe oba okozeje. Kashitege. Omuntu asola mume wawe. Soka kati tufuna kaga na bafaba tufu 15. Era we kuri era toyagala bulungi. Buli mwana yali yaleka kubaga basira. Wabera we bitunga kiramu.
ekiramu kyali mbali bana bonna tekyali buli muntu famire yali yamuwa ebintu bye nga tebiri kontro nakayanira bintu ebintu tewali tewali wonkayana tewali wokira katengeri gye bakyali wokira olina okubanga wali wonkayana kati munne namulimba ne ku somero nga dadi amaze okufa kubanga yabeeranganga yanyiika munyizi teyogera kintu neki okuzika kunabi kiteyogera kintu neki kozi yali mukwano gwa dadi oba dadi yali mukwano gwe kati bwe yaddayo okusoma ku somero omwana namugamba ngu dadi wagenda kudda ku Thursday kai ku Thursday simanyi lwaki yamugamba bwati kudda ku Thursday kati atukaliwo n'ekiwala ekirala Charlie, because I'm tired of seeing my photo on the street. Walu ebintu olusitakaabwe bye yakolanga n'agamba nti kale senga dadi abaddewo oba kati senga tukolabwe tuti ai mami ojjukira dadi bwe yagamba bw'ati ebyo tebibulamu naye mukama atukuumye mukama atukuumye stesha atukuumye bubi fe abasiraamu bakuumye bulungi omwami waagira abane kasita mwawukana eniesera ng'ogattawo gukolaki ng'ogattawo tioba mutawaana kisinziira wagattawo dda okugattawo nandigaseewo because gyebali eyo gyebali eyo era nali tayari newumuza because era sinze muto ennyo ligambo molestisha ebintu bino anti kati abasinga bawummula olw'ebintu byebagumidde ebayiseemu naye kati gwe okufuga okuba nti omwami yafa kyakumalamu nnyo bwotyo kyammalamu amaanyi enga akambumule nga ndibiddamu eyo naye nawummula kati okyawummudde leka neewummuze station zendabanga gwakedde leka neewummuze zendabanga gwakedde Je suis un peu plus de temps.
Olinda ko, olonga yakusinga kunyirira. Yali ansingo emyaka.
yakusenganga boku yali ansinga emyaka nga nsose n'okuzaala yokumwa awo nga tonnazaala sinazaala nsoma bitabo bino nsoma bitabo bino wobeera omwavu osooka kukola musingi bitabo bino bineeyimirire kati munange omwami agenda akwanayo olongaga bwakuyimbira tonyega koni nga nkuyitako kubanga nalinze naye sibula nti kanjagala yakusanganga wa twakoleranga rehearsals ku Pride Theatre bebajjanga kyogamba yabe yakwananga bonna babanga era nga mukolera abamu era nga bajjawo ate okuteeka omwami tumanyi nti ku Pride abantu nga basisinkanawo nnyo kati awo ku Pride Theatre akawungeezi ng'abantu bwe basisinkana bonna ensi gyeva n'ejja buli muntu ajjawo kati lusi naffe tukokola tusimu rehearsal tunakuyimbira akayimbo ng'omusanga waalingawo obudala nga tubutuusima obuki obwali ku Pride awo nga tubutuulako obusanga ng'obeerawo Kapevement. Katukatuulako. Kati waliwo omukyalo. Waliwo akabalaza akaali emmanju eno nga tukatuulako kubanga ferry houses twatukoleranga waliwo amasomero akatoa. Pride Academy ne waliwo kanasalo waka nga primary nga watukola ferry houses. Nze sasa nga wona somero. Kakati. Ese buno waliwo omukyalo omu. Nze bwe nali kayimbe kakukubo. Nga buli muntu gwe bakwana kubanga esooka nali soogera nnyo. Nga ndi musirise. Kati ndoose engeri gye nnali omusirise naye ate nga nkola ku radio. Soka kinga buli gwe bakwana asoka kujja kunoonya nze anti mumanyi lwaki wali okola ku redio gwe mumanyifu kati wali ani abamanyi asoka kujja kunoonya nze nakoni nalugwa akola bawe kati ekyo nga kino mukushira kati lumungu ngenda omwami amangulire simu simu za kajja mayinja we yalimbira solotero simanya solotero kijita ni bakuba kuba solotero mukai baka bika kale kile soka kire mweba nga bangulira ka solotero kani bakaitani sorote kama nguli akasorote ngatira nakasi kati ko bwe twabiranga tukenda okuzanya ngo mami simu kwayo kwa kati ngapa namba tatu kuba munze ne kubira ye kubira omwana kubira ko tugenda tandika oli batuse abantu baze kuba ye ko wasoka nga wo tatengo group petu soka wo mukuru tanda bakujja kati nanga kubira ko chiri chiti abantu baze akugundi oyo kane gundi kaga nti agiye kubira Ajiye kubira simu. Tevuze. Atevuze. Awanaye. Ebere. Naye naku wakina kukucha simu kunyiga kari kateba. Naku lina singo kunyiga. Kukulaji yao. Okungugana ndika yembe kako kukuli. Kwa wakwa na kukira kumuzi. Naye nga mani. Oroko katie. Kuse mbisi nazara. Kitegeza nali mukira 27 we nazalira asoka kitegeza nali bwanga 22 23 wow because nsali mukuru nyo bwana nzanga kuwakwanya ku 10 nga wo niyo manya manya bakazi mwagala nyo buto kukolera na nawo bwaga ah bakazi bagala nyo buto kati nyizo okumanga omuntu nyizo okumusinga ko obo mwaka oba tulu okubaze nali mukumi sewo mwana nali okangamba nsiyo neyi ne kitegeza Ntichi kibawa njagaddeko. Na ye ojja kubeera awo kulimbizi. Embizi ogimanyi. Olunaku olwonanyiga ani? Kamale eyo. Olunaku olwonanyiga. Akakagambo kane mabule oba ne olusira mukulu. Asitagafirwa. Oyo. Naye nange olunaku olwonanyiga. Naye munaye mukama mukulu. Kati omuwala yali era ali mukibiina. Nana ensi yonna erina ekitegeera era n'ekitegeera ensi abe yakitegeera tekatotikitewamuganya awo okutimuki saalina kyenakolawo nze nga munaye ntunula butunuzi neweekuba wekka kiwayitawo ebbanga ebyanga bamukyali nga nze nsigaddewo ndikayembe kakukubo oloko gamba nti kankani pewaawo olubuto nsoke bakankani ate nga sinsomezi nayina ebigendererwa byange ngambye mbudde eri mukyala ewaffe nina ebigendererwa byange nina okubeera e Kampala nga nyina y'ennyumba nga ebintu byange bitambula bulungi neera na mukama n'anyamba kati wali ayinza kungoba Kampala omukwano okusomozebwa kwali kungi because abantu bangi nyo baalinga balowooza nti nzize kusaaga era ajja kumala agende byalimba ababbi oola abo babbi omanyi bakola ku leediyo bw'ofunayo kulinnya abantu baba balowooza muli babbi muli bayaaye ne ngamba kanzaale bano bagenda kukakasa nzaala empisawo ebbanga wasooka mwana ki mulenzi
Je suis allé à la maison. Ebiseera byali nga 18
Je suis allé à la maison. Je suis allé à la maison.
soma chobuka bukana bulenzi atene chilala yayingira mu bulamu bomwami ngati serebo atenga kwana kwana yafugo mu mwagwe yayomba yomba bachatu ina nye kizibu tulino mu mwa tunyomba yomba no bukira kano bukira kali ye yafuba nabera mu bachala abo amuvuma amusojja ne munange naberanga yachita mulungu boy sawasi otuogere na mchala ko ina lugwa chitwale tina mwana nego bo mushinuri obana mwana wo bolabika lwachi go firo mwana okwa mwana lwachi go firo mwana ruza ti nse ekumye ese wedde osobolo kudda muno yimirira nolabira abana abo ayina wonobera ngo nabika bulungi ngo nyirira tishireza ntu robo firo ko mwana ye ese ekumye no resume ya mchala ebo mwana ko program ya fenu tuzizza muti obujja tusokita mu mbere yifa banti yesi ko kubede nzibu kutuka ko banna fe tuguma butumanya bibayita mu ne babiyita mu batya tunenge nafe kituita mu byafe none soge saka na kula yoga yimbozi onyume mu nyumira iga bako chokopa chikutuse kuchilala nywera yongera kubera omugumu tuyongera kubera fero muri rwebwanga sobolo kuberanga tubera dala olumuri bagamba bali bagamba inze muchala munno ngenda kukwata ntukola appointment ojitu nyenyembe nzo kubango ina embera obe yoku kugolina ngoyagala kuyambibwe inze nabala bibafe batugenda kukwata gana tukuyambe bibera yina zero musambu munana kumi nemu nkaga mumwenda abiri musambu nkubira tuwaye mukola appointment sowe kweranga ja tuminyamu nafa kusabe chimo kwa subscribe kuwa subscribing na subscribe tuna YouTube channel mbili kwa YouTube kuliko Stesha and the House Girl kuliko Stesha tugumira bintu ne Stesha mayanja egena kubera ebera deactivate owa activate to like tugena kujiza bucha very soon nure songa kusaba subscribing wobera nyiga akade akubulira ntikati kusaba bera batadde yo wobera ngo likinga mukwano o sharinge atero commenting isigare ni Hajit Farida Stesha mayanja ngani All Magic Records ekintu kutubatubo tuchukwasaganya n'omwami ali ku camera simulala Sir Lawrence on the camera ngai director w'ekintu kino Lawrence ongeyo kamberekereze assalamu alaikum warahmatullahi.